SB4 Media, yaffe tukusa ensonga. SB ffe ennaku gye nalabiramu eyo ennyumba sirigyerabira. Era mu Saudi. Mu Saudi. Omukazi ali omu n'embwa bbiri ne mutabani we ne muganda wange. Ofundako famire mu abaana basatu n'abakazi babiri n'omulala omwana. Abantu mukaaga okusinga bw'okolera omuntu omu. Nali neebase waggulu. Nagenda owulira nga baŋŋamba Precious, Precious come. Nga nzikirira kuba nina amannya asatu n'ataba Precious Sharon. Nga baŋŋamba jangu bakuyita madamu akuyita ayasizza ebintu. Ne ŋŋamba banaye kati oba ngenda mutandika ntya. N'aŋŋamba how could you finish all my meat, my chicken, my meat, everything you eat. You eat, you come here to eat. N'akasuka eri ekimuli jjukira ate nange nvaako mangu ndaba nga ate oyasizza ekintu nvaako mangu n'ayasa ebimuli n'abibba wansi. Ne ŋŋamba bwe biti we bigenda okubeera. Kye nakola naye olw'obusungu obungi nange nenvaako jjukira omunnayuganda omuyomeseza ebyokulya oyasizza ebintu olaga olina nange nenkwata kali ka trolley kalamba kaliko amasowaani ebikopo byonna nembikwata ate nsabina nembiyiwa byonna nemmulaga ate effujjo erisingawo. N'abuuka she wants to kill me, she wants to kill me. Omukazi ayagala kunzita, ekikazi kyagala kunzita kyekinene iti duba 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 nti oba munene. I duba katiru, very katiru big. Mbalamusizza basebo ne bannyabo, amannya Namutebi Sophia akulira abasawo b'ekinnansi mu ggwanga. Ntuuse okulabula abantu mwenna abalwadde bange mwenna abali wabweru w'eggwanga, abali Sweden, abali Germany, abali London n'abali e Uganda, abalwadde bange mwenna tinnafunye ekizibu ky'abafeera abali ku Facebook nga bakozesa erinnya lyange okujjanjabirako abantu nga babalimbirako nti bagabirako obugagga, bagabirako emikisa enzaalo wamu n'ebizibu ebirala byonna n'okubakwatako ebitambo, era nga balagira abantu okubaweereza ssente ku masimu gaabwe basobole okubajjanjaba. Bassebo ne bannyabo, Maama Fiina tajjanjabira ku Facebook. Maama Fiina ajjanjabira mu kifo kimu kyokka, Bulenga ewali eddwaliro lye, Mityana Road, mayiro 7 okuva e Kampala. Maama Fiina oba oyagala okwogera naye, oyogera naye ku ssimu zokka eziri wammanga ku screen. Oyo gw'odiringa naye ng'akusaba ssente omusindikira akoleko, oyo aba mufere, taba Maama Fiina. Muzzukulu wa Kabajja yakubuuzaako Mugeye Ssebunya, tuli ku SB4 Media tugussa ensonga. Abatulaba nga mutulabira mutala w'amawanga tubaagala nnyo. Abaana abali mu Jordan, abaana abali mu Abu Dhabi, baganda baffe abali mu Dubai, abali Saudi Arabia, tubaagala nnyo. Waliwo abali mu Qatar bangambye embeerabira nnyo, era ninayo mukwano gwange Katongole. Katongole nkwagala nnyo muganda wange mu Qatar, kiri kitya? Emirimu gigenda gitya? Tutobye nnyo naye saba Mukama akunkuumire ate kye wagenda okukolerera okutuukiriza ebirooto byo wamu ne famire yo eganyulwemu. Ntulina n'omukwano gwange amuyita Moze, ya Mozasta promoter, eddoboozi lya Bannakayunga. Mwana Munnakayunga nkutumiddeko nnyo, ky'okola kyamaanyi. Emboozi eno gye ndeese naga tujja kufunangayo emboozi bwe ziti okwongera okulabula ku bannaffe, okusomesa ku bannaffe wamu n'okunyumya. Omuntu asobola okuba n'emboozi ye ku mutima naye ng'agamba ndigibuulira ani. Asobola okuba n'emboozi ye ku mutima nagamba singa Mukama nnyamba ne nsharinga emboozi eno oba oli awo nsobola okukkakkana. Naye mwe abalina emboozi nga bwe ziti, abalina emboozi nga wali agadde okubeera ng'ogisharingako ko n'omuntu yenna, tukubirako ku kasimu tulaba mboozi nnyingi naye tulondamu olwa kyetwewala bawa emboozi ez'obulimba. Notukubira akasimu ng'emboozi si ya bulimba ate tuyige. Nagamba nti ffe tuggusa ensonga, tusomesa wamu n'okubikkula bannaffe amaaso. Umar ali ku kamera ne Jona bali ku kamera oba nga bakwasaganya emboozi eno gye tukuleetedde olunaku olwaleero. Ndi ne muzzukulu wa jjajja naye ng'ekyomukisa omubi jjajja waffe yatuvuddeko ku maaso. Tusaba Mukama akugumye n'abazzukulu abalala, Mukama abagumye kuba Mukama yabeera ne pulaani yawa ate era yajjawo. Oba oli awo ate eyo gye yagenze Mukama alina pulaani nnene, ayinza n'okuba ng'ali mu bulamu obulungi. ng'ali mu ggulu, ng'ate ye agenze bakwatira bifo mu abazzukulu. Obadde omwagala nnyo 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 n'amaanyi. Yeah. Tubanga obadde omwagala nnyo, manya nti ali mu ggulu. Amiina. Obulamu bulungi? Obulamu si bulungi, kubanga mpulira ennaku nenyiike, kubanga akaseera ke nandibadde nsanyusizaamu jjajja wange kentuuseemu, ate yanvuddeko ku maaso, whereby kimazeeko emirembe. Ovanga ku muntu nga omwagala, ne wabaawo n'omuntu abadde akwagala. Kyawukana okwagala omuntu n'omuntu akwagala. Omuntu akwagala. Byawukana ebyo ebintu ebibiri. So olaba nga tokoze kyamaanyi, tomusanyusizza. Simusanyusizza, enyiike gye nnina ku mutima, ate ye ng'akoze ebinsanyusizza. Gwe wakula naye? Saakula naye. Gwe nakula naye bamuyita mukyala Najjinda Entebe, abasinga gwe bamanyi. Abasinga bamumanyi, mukyala ajja gwe gwe nakula naye, naye navaayo ku myaka 8 we natandika okumanya ono weggaba. Naye bamuyita mwami Baleke Elias, era abasinga kugaba bamumanyi, babadde bamumanyi nnyo nnyo. So n'obeera naye? Nembeera naye, naye nga ebiseera ebisinga mbeerayo nnyo mu holidays. Kati mu nnaku ez'okusoma nabeeranga ne bazadde bange. Olumu nengenda ewa maama nti kati ogenda Cornerstone okusoma, ne bagamba kati holiday weetuuka n'ogamba, "Ah, mama, sijja wuwo, sijja wa taata, ngenda wa jjajja omusajja gye ngenda owummulira," kuba yampanga emirembe, namuwuliramu emirembe, yanjagala. SBF ebintu byawukana. Omuntu gw'oyagala n'omuntu akwagala byawukana. Omuntu akwagala kusikiriza nnyo naawe okumwagala. So emboozi eno ngenda kisooka ngiweereze gwe wena ng'oli jjajjazi daughter oba jjajjazi son, jjajjazi muzzukulu, nga gwe wakulako wabeerako ko ne jjajjawo, naye nga jjajjawo omwagala nnyo okusinga ne bazadde bo. Nnyo. Lwaki ogamba nti tomusanyusizza? Simusanyusiza kubanga akaseera ke mbadde ntandise obutandise omusanyusa, ti abadde alwalalwala, n'ogendayo n'omulaba n'omutwalira ku fruits n'okulaba oti whereby simusanyusiza. Esibifo kikino wammanga, nze nga sinnava wano mu Uganda, nali simanyi na passport efaanana etya. Omwami oyo yaŋŋamba, "Muzukulu, jangu wano, tuula," nokuba musajja Munyarwanda bweyo nfumbira, naŋŋamba, "Tuula wano," naŋŋamba, "Naye nkulabamu ekyejo kingi, njagala ogende okole. Ate abazadde ndaba buli omu ali ku bibye, taata ali mu famire ye, maama ali ku famire ye, naye kati gwe njagala naawe weebikulire future eyiyo nga gwe omuki ng'omuzzukulu. Totunulira taata ali biki, maama ali biki, oba nze ndi biki, wabula weetunuulire gwe mu nsi muno okozeewo ki nga ggwe." Ah, SB4 kyankuba wala, kuba nagamba mu bantu bonna y'omuntu gwe nandigambye nti ye best friend wange. Abalala bonna tebakiŋŋamba, naate ye yakiŋŋamba, nambikula amaaso. Neŋŋendako ewa tata wange ne mugamba, "Daddy, njagala passport." Naŋŋamba, "Ha," naŋŋamba, "Ha, mwana wange, abawalabu nga bacunya, nga babonyaabonya." Ah! Nkomawo ewa jjajja ne mugamba, naye ah, bagamba abawalabu babonyaabonya, bacunya. Jjajja n'aŋŋamba, "Ah, muzzukulu, bangi babonaabona, naye gwe tomanyi oyinza okufunirayo essanyu, gezaako." Naŋŋamba, "Kwata essimu, mpa nkubirera ni taata, mugamba akukolere passport." Nenkwata enamba nengimuwa, n'akuba, ngamba, "Gyebaleko ssebo," nti, "Kaali naawe gyebale, njagala muzzukulu ono mukolere pasipooti, njagala agende mu nsi zebweru akole." Era teyamunyooma, yagamba, "Kale taata, nja kukikolako." Era musajja wattu naye bwali bwekubakuba, nengenda paka Ntebe wa tata, bamuyita Gita Benz, omwami akolerawo Kitala ku Broadway. Mukwano gwange. Eh, ye taatawo? Ye taata wange. Akuzalira ddala? Mm. Sanyusa okukulaba. Alese. Mukwano gwange. Yamuyita Gita Benz, tata wange anzaalira ddala, kubira nze first born we. Hey. Naye by the way, nalina okumukyayirako, nayina umala omujjukira asaali naawe, naye nomukyayirako ko. Atunyumize ku mboozi, naye alina emboozi mpanvu, naye nja munoonyako Mr Gita. Era nkulamusizza nnyo taata. So So kati munnange nampa sente, teyazimpa, yangamba ekyo ku makya tukeere tulina gye tulaga. Netugenda, waliwo omwami bamuyita lawyer, lawyer ani oyo, mwerabidde, so amanyikiddwa nnyo. N'atwalayo ku ofiisi ye, naŋamba, namugamba, ono muwala wange bamuyita Nantaba Sharon, mbadde njagala omukolereko kuki ku pasipooti, omuyambeko. Ne banyumyanyumyamukawo, n'amuwa sente ze yamuwa omwami oyo lawyer, n'atwala ku kitebe ekikola pasipooti. Ne bantwalayo ne bankolakolako awo. Ah, kati ate jjukira oba ogenda mu pasipooti, ebintu tebiba byangu. Esibifo biba bibyo byangu. Ebibuuzo, endagamuntu, egundi, ebikufaako, obuzaale bwo, abazadde, bakyeyamaani, kale ebintu biwanvu. Mwami bwe yankolako awo naŋŋamba, genda okole ebyo byebakutukoze eki, bye bakutumye. Ah, nezo embeera teyali nnungi. Ebiseera ebyo nali ntambuza masaawa, nga tambuza weyabayinza ebyokusoma, nali nkoze eki, ndiwumudde, kubanga nasooka netuka mu senior two nempulira nga bintamye, nga ndwalalwala. Daddy wange yampita naga abeera asome ne banne biki, naye era nga ndwala, nga siggwako birwadde, birwadde nebifuuka ebirwadde, paka nagamba daddy, mpulira nkooye, mpulira bintamye. Mama wange najja naŋŋamba, mwana wange nedda, tokoowa kusoma, ddayo osoma, ati somayo senior eyokuna. Ah, najja nannona ne batuwayo sente ze batuwaawo. Daddy yali aŋambye okugenda kusoma nviiri, nemugamba nze enviiri sizirinaamu future, sizaagala, nganze omuntu nga nze nina ebirooto byange ebirala. Kati mama wange naŋŋamba, genda ku Kampala Citizen College, at least osome senior four ne senior three obimale. Ah, nangatirako awo sente nemaliriza we yali aŋŋambye maama wange. Kati ate kino ekya passport we kyajjira kino nga So maliriza. mu bimpimpi n'ofuna passport? N'ogenda? Saagenda. Bwe nafuna passport yali tennaggwa. Baŋŋamba, leeta ebikufaako. Nengenda entebe nenzeewa daddy wano, mugala daddy munange, baŋŋambye okufuna ebintu by'obuzaale, enkumba kuba gye bambatiriza, n'okugenda chairman LC1 LC3. Nengendayo. Ah, daddy wange oba namusanga alina ebimunyiizizanyiizizaamu awo, simanyi. Nangamba, naye gwe buli kaseera buli kimu oba oyagala buli kimu twakukwatirako buli kimu, buli kimu, nange nkwowa. Nemugala, daddy nedda, si bwe kiri, just njagala nange mbeereko mu life ennungi, njagala neekoleere, saagala muzadde ankoleera, njagala nze neekoleere. Naŋŋamba kale biki, naŋŋamba neze siinaawo ssente munaye esaawa zino, ze nasoboddeko bye nasoboddeko byebyo. Nakola bwennyuma nnyuma nenziruka ate ewa jjajja eggaba ono. Namugamba, jjajja, oŋŋamba gwe yantadde bino ebintu byogenda ebweru, kati labayo bansaba bino, bansaba bino, sente siina, ate ondaba mbadde ntundanga amasaawa, ate si buli kaseera nti abantu basaako amasaawa kuki ku mikono. Naŋŋamba atofaayo, najjayo 30,000, naŋŋamba genda obikoleko okomewo. Nengenda nefuna ndaga, nefuna ebinfaako ebyobuzaale ne chairman oyo, nengenda LC3, bamuta mwami God awo entebe, nembifuna, nenzirayo ku kitebe ne baŋŋamba lindamu omwezi ogwo gumu. Omwezi gumu bwe gwayitawo nefuna passport. Kati wayitanga wiiki ng'emu oba 2, nenzirayo ate ewa daddy, naye nga nange muli mutima mpuli omusajja muwa obuzibu nga buli kamu daddy kamu maama kano, mpulira njagala nange ndekerawo ebintu by'okusabiriza sabiriza, kiba kirabika binkuze, ate nga nze baaba w'abaana, nga mpulira nkuze, nkoye ebyokusabiriza. Neŋŋamba, daddy munange mbadde nsaba ku sente, wiiki ejja baŋŋambye tugenda genda ba wiiki 2 tugenda ki Saudi. Daddy naŋŋamba kale tofaayo, wiiki eri ejja nja kuyiyayo kyenfunyeyo nkukola eki nkuwe. Nali tanaba nakuzifuna musajja wattu. Ah, ne biyitamu wiiki ng'emu, wiiki teyawera, ne baŋŋamba, nnyabo ogi watadde pasipooti yo, ebintu biyiseemu. Ah, nga nkomawo nga ngamba daddy munnange ononsonyiwa, sente zembadde ninde wiiki 2 bigaanyi, baŋŋambye wiiki egyo ebintu biyiseemu, ekya ŋŋenda nenzira ewa jjajja ne mugamba munne gye twatwala pasipooti, baŋŋambye ebintu byakoze eki, byayiseemu. Jjajja n'aŋŋamba ye kale, ah, nga mpaayo awo katiipu, nga ŋŋenda entebe. Daddy wange yanyambako nempita ne ku kisaawe. Bwe nayita ku kisaawe ne ŋŋenda, naye bannange omulundi ogusooka ng'olinnya ku nyonyi esibifo, olabanga atuuse mu Katonda, ebyaddala olabanga atuuse Katonda, naye nga tomanyi wa gy'olaga. Era bannyinaffe Mikwano gyaffe batera nnyo okukola ensobi nomugaa nti bannange temugenda mu nsi bweti, waliyo ebintu kale tubakyaza wano ne musharinga emboozi zammwe ne baganda baffe abali wano e Uganda. Naye oli nalemerako nga ye kyafa kugenda just kulinnya ku nnyonyi. So abalina embeera ezo nga gwe kyofa kulinnya ku nnyonyi n'otuuka eno bakubonyabonya nomalayo omwezi guno otandika bannaye mu nnyambe ate mu nnyambe. Ennaku zino tutandise okuba si mu bubi, naye olumu mukisussa omuntu nga wamulabula mu mwezi gumu n'apalapalanya n'agenda, newayita weeks nga 2 najja mu inbox yo, nyamba, bandeeta eno, ndi eno maze ennaku 2 sirya, kwegamba nobwira, naye nga ye kyali afaako kulinnya ku nnyonyi. So twetereezeemu, olwa okulinnya ku nnyonyi osobola okugirinnya ngaogenze, sooka kugendeyo okukuba nti ogenze Dubai oba kulambulako kulaba embeera eriyo, tonagenda kukolerayo, kuba abaana bangi bakaaba abali mu Dubai eyo, abaana bangi bakomawo bafudde, abaana bangi bizibu bingi nnyo ebiri mu nsi ezo. So twetereeze. So ng'otuuka mu nnyonyi ng'ogenda, Nga ndaba bannange, ndaba nga atuse mu Katonda era obanga eggulu banaye bwesimba n'ogamba ho kuba nawulira nga Uganda ngiwonye, kuba nalinda embeera gyempitamu nga mpulira ddala ngiwonye. Kyanyamba mama wange byeyali ayagala mayize nali mbimaliriza. Ah, nempulira nga mpulira emirembe, naye nga tomanyi wa gy'olaga. Nekirala sb4 kyogambye, abagenda kulinnya ennyonyi nga bagamba mbu bo baagala balinnye ku nyonyi atuuke eri alabe bulayi, bakola kyansobi. Anti ze ensobi ze bakola Bwe ezo. Babeera nga osazeewo nti ogenze kukola, manya background yo. Nze naataba background yange teyali mbi, taata yali ayina, maama nga ayina, bajjajja bayina, weyaba siva mu famire embi. Naye nali nenoonya nezuula enzaani, nyinza kwezuula nti taata wange, naye bwakutuuza nakubulya story gyayiseemu, ayise mu bingi. Yes, of course abamu bamujajinga, abaana abakulu yabasuulira, tabafaako, tabawa keya, aleere atijja ne bali ab'omu maka, which is not true, kuba bali be baliwo oba be baliwo oba si be baliwo tekimatteringa, naye gwe weezuule. Ate tomanyi biki bye yayitamu. Tomanya ki bye yayitamu nga ye omuntu, ate naye bwakuwa pain ye gye yayitamu, owulira muli munyiike n'ogamba bambi musajja wattu, kuba naye yayita mu mbeera. Kati nange nali njagala mpitemu eyo embeera. Olaba oli yagiyitamu nafuuka kyafuuse, nzaani Nantaba tasobola kiyitamu? So Nantaba ng'ogenda mu kusooka wagenda Saudi? Nagenda Saudi. Okay, SB4 Media tugusa ensonga, tukyeyongerayo mu maaso n'emboozi ya Nantaba. Tuyitiddeko eyo ku love y'abajjajjaffe gye batuwa. Gwe nawe nanga oli eyo nga okolako kuko ne jajja jajjawo nga yakuwa ku love, mu appreciating. Right now ekimuluma nti teyamusanyusa, teyamusanyusa kimala, oba oli awo oyinza okuba walwawo. Nalwawo. Abasinga obungi bw'oba nga olina omuntu eyakukolera ekintu mu bulamu bwo, ng'omuntu oyo ddala ddala ku mutima omwagala, ng'oappreciatinga ekintu kye yakukolera, tekyetagisa kukuŋŋaanya nnyo kubako nekyomukolera. Osobola omumusanyusa n'akatono k'olina, kubanga leero oli naye, enkya oyinza obutabeera naye. So abalina bajajja, abalina bataata, abalina bamaama nga gwe muli owulira omwagala ku mutima, muganda wange, tolinda kuweza bukadde kumuzimbirawo kayumba, tolinda kuweza bukadde mugwirayo kamotoka oba kumuteeka ku mwezi gw'amata oba ku mwezi gwa nnyama. Nedda, kyemanya akakatono k'olina kasobola okumusanyusa. Bazadde baffe nno, bakadde baffe abo tebagala nnyo bingi okusanyuka. Tojja mugwira iPhone, simanya nga iPhone asanyuke. Akatono katono n'omugaati jasi ogw'enkumi 4 gumusanyusa, nomusanga mu kagomesi naye n'asanyuka nnyo. So tubasanyuse, tubasanyuse. So Nantaba, otuuka e Saudi. Ntuuka e Saudi, banange tumanye background zaffe zetuyiseemu. Kati ate nze nakula jjajjange oyo ow'entebe gwe nkugambye paka ku myaka 8. Namanya background yange gye nava. Twakimanga amazzi kagaali ne tugatikka ne tukola ki, ne tutema ebisagazi ne twetikanga ebikuta ne tukola ki, eh! Naye nga si kubonaabona kuba kuyiga. Ate weyabayira mmwe abazzukulu abaliwo oba abaana mwe abalina olabirira ebisolo ebiriwo, weyabayi byaliwo nga bingi nga tulina obirabirira. Naye munaye ntuuka e Saudi namanya background yange gyenva. Naye ngamba nata bamanyi bagamba Abaganda akavayo obunaku bakakola batya? Kemanya. Kemanya. Akajja obunaku kemanya. Era bampawo abasajja, omusajja yali mu Lebanon, omukyala we yali mu Mexico, bwebityo. Naye SB4 efamire gye bampa abaana bantulugunya. Eyasooka eya contract ayambuka bokiyambuka akiira bokirira oba okyalongesa edirisa nayiwa eno ebintu oba okyakola kino bannaye abaana abo batawaanya. Nga baana bato, bantu bakulu? Baana, omukulu wa myaka 12, omulala myaka 9, asembayo obuto kyekyemyaka 2. Naye ngaomwana ow'emyaka 2 byakola te abakulu bye bandibadde bakola. Bali abaana nga batawaanya, nga batawaanya, oba okyali ku kino, kino bakiyiye, oba okyali ku kino baki. Naye naguma, naguma okumala ndowooza omwaka mulamba eyo famire. Naye naguma eyo famire bancunya omukazi oba nomugamba obugambi ngenda manju mama ngenda waggulu okufuka gamba one minute na oba okyalinayo come, come, the kids, the kids. Tosobola nakumaliriza olumu ovayo noba wefukidde oba okukoze otya gwamanya tayagala kumanya. Olwakuyita kukola ki? Olina kubeera ku baana, ku baana, ate nga oyagala bere ku baana. Eno yoza ebintu, eno bwositudde omwana, eno yoza ebintu bwomutekali baby mashi mashi bihiya okay. I give you halib bwomuwa halib oba amata kuba bagayita mata, bagayita halib nagayiwa oba okyayoza ebintu nosiimuula ate wali gamba kale ate omwana yiye amata kyokka obadde okyayoza Kyokka bintu. oluyi. Kyokka ye ali wali ku TV oba alaba oba alina abalala. Bannange eri famire yantawaanya paka we nasawo neŋŋamba ngenze mu ofiisi mbakooye ntadde ntadde ate nga tebaagala kuta. Bakwagala abaana, bakwagala naye nga abaana batawaanya. Naye namanya obunaku bwange gye nava neŋŋamba kamalemu at least omwaka mbeere nga nkola. Naye kati ate bw'ogendayo nga tolina mwana ino Uganda oba nga tolina kyokolera tobifaako. Ekirungi ekyolaba kyogula, engato gyolaba gyogula, ngaogula ebintu ebirungi naye nga tomanyi. Kale omanyi ebiseera ebisinga bw'ogenda eyo nga tomanyi nakyakutwala okola nnyo ensobi. Wava e Uganda nga kyekikututte? Ekyali kintudde kubeerako life nnungi. Kukyusa bulamu. Nkyuse ku bulamu. Kubeera mu bazungu. Nyambaleko ku ngoye ennungi, engatto ennungi. Kubeera muko mu bazungu. Eh, mu bazungu n'okwambalako obulungi, ngolaba abantu bambala bulungi, babeera bulungi, n'abalala balekerawo okunsekerera. Bakwata ku ssimu ezakabi. Eh, n'abalala baleme okunsekerera. Ah, eyo failure, oyo kyalemwa. So ekyakutwala gwe ku challenge nga nabakusekerera kujja nga ngoyambala ku gatta y'emitwalo 10? Ah, ah, ekumi ate saagigula. Jasinga enyirira. Just ng'enyirira, ne webanga yesatu naye ng'enyirira nga ng'enyirira. nnungi. Ne weba ya mutwalo naye ng'enyirira, newotuuka ewange nga tozikolamu bweziti kuba So nabimanyi. wewagenda mu Saudi enyumba eyo wagimalamu bbanga ki? Nagimalamu omwaka. Mwaka, naye nga baali bakusasula? Abo baali bansasula, siyinza bawaayiriza. Nga zino sente z'omwezi zo bwe zituuka nga tewazigula? Bazitekanga ku kaadi munnaye, tebazituwanga mu cash, zibanga ku banka kaadi eyo eyo gy'olina. Naye nze sente zange ezasooka ezimu nga ezimu mperezaako maama atereke. Nga ngamba maama terekayo gana ataano, maama kola booti zino endala n'ozikozesa nemugamba kati jjajja mumpereyo bwe ziti kuba jjajja yayimirirawo naawe nomugamba zino okola booti booti. Kale nga mama nge gwe ntuma ebiseera ebye Saudi. Ah, nezeeyo ku ofiisi nga ndaba embeera si nnungi, so nga ate nvudde mu magwa. Ate oba nzira mu nzira mu kibira ekirimu enzikiza oba n'emisota oba ne simanyi kuba ate ennyumba gye bampa endala nagamba ate eri nakozesa kyejo nakajanja ate sinandigumye n'abo abaana abantulugunya. Okay, nga tugenda kusunsula ku nyumba ate eyo gye yagendamu, nyongera okujjukiza bannaffe aba Kiralion Mami Fat, nkutumiddeko nnyo, tetusobola kukowa kweyanza. Mukwano gwo Asia tasobola kukowa kweyanza, tweyanzizza nnyo. So gwe nawe nanga oli mu Dubai omwo, ng'oli mu Oman, ng'wali agadde okusabaza emaali yo, ebyamaguzi oba ebintu ng'engoye, ngatto, ng'wali agadde kale bazaddeyo bakukolerawo ka shopping, naye ng'oli mu Oman oba ng'oli mu Dubai, kuba ku simu eyo kubira ku Mami Fat, ajja kubeera nga akuleetera ebintu byo mu butuufu bwabyo nnaku bunaku. Omuwa ebintu byo ng'osinzidde mu Dubai, mu nnaku 2 ebintu ebyo bijja kubeera mu Uganda nga biyise ku nnyonyi. Bibeera nga biyise ku mazzi oba ku mmeeri, mu nnaku 14 bijja kubeera nga biri mu Uganda. Mwesige kubanga naffe tumwesiga. Mami Fat, nkutumiddeko nnyo, weebale kubeera nga ate ba housemaid. Betuyita bakadaama ffe obawadde essanyu, era kati abaana bagamba afe twakiggala, tetukyalina kubeera nga tubuusabuusa emaali yaffe. Bazadde baffe tebakyali amaluma, tebakyayambala bubi, baganda baffe engoye bazifuna, baganda baffe, abaana baffe ebyokuzanya tebabifuna. Oyinza okubeera ngaoliyo noyita mu kisupermarket eyo, oyinza okuba mu Dairomu noyita ku kisupermarket kinaiti tunayiti awo, nosangayo ekimotoka ky'abaana, nogamba mutabani wange namulekayo oba muwala wange namulekayo Uganda, nalebadde nkimuguya naye nakitikkaani kigule buguzi okiwe Mami Fat, kijja kuba nga kituuka ewaka ku mulyango. Nkiddamu, gwokimuweera Deira, kituuka ewammwe waka wano mu Uganda ku mulyango. Kubire kasimu, tojja kubeera nga bijjusa. Mami Fat Kiralion, okutumiddeko nnyo, webale kubeera nga ate okolera bannayuganda. So oyingira mu nyumba eyokubiri. Banange, tulina akajanja akagamba, "Eh, babadde bantunyanga ntoloka." Atisi oba bakutolako engeri gyemugenda mu parking z'abaana ne mudduka nodda eno gye badda gyodda, ate mubeera mu zabaaya mwenna mwebikiridde, mulinga ng'obukookolo, enodduka n'omwana mwabaya misini. Nagamba oba singa nagumirako eyo, kubanga ate gye nava waliko kale kale, ate gye nadda bannaaye omukozi ng'abeeramu ogwo, naye ng'alina obubwobu. Omukazi mu nyumba ng'abeeramu yekka, nga si mufumbo? Yekka, nga si mufumbo. Esb ffe ennaku gye nalabiramu eyo ennyumba sirigyerabira. Era mu Saudi? Mu Saudi, weyabayi nti oyo mukazi omuntu gwe bali bakawa abakozi abasukka mukaga ku eyo kampani nga bakuwa, naye nze bantomeza ekiyumba nga simanyi. Anti waddukayo. Ah, ah. Like wakoowa ennyumba eri? Eri nakoowayo, naye nkomawo ku office ne bankyusiza. Kati ate engeri gye bali bamanyi nti nali mugumiikiriza kubali abaana, ate n'abali baali babawaako dda abaana mu offices endala, ne bajja ne bamanya nti ono mugumiikiriza, ate we yabayira naye naguma. Omukazi ali omu n'embwa bbiri ne mutabani we naye muganda wange. Ofundako family mu abaana basatu n'abakazi babiri n'omulala omwana, abantu mukaaga, okusinga bw'okolera omuntu omu. Ki embwa zaali nkambwe nnyo? Maama, si nkambwe, olina ozirabirira ng'abaana be. Embwa? Embwa noziteeka mu ki bathtub, oginaazeemu ku emu, oginaaze, ogisitule, ogisiimuule, ogikaze, ogikube spray, ogitegekere ekyokulya nga ategekera omwana. Ziina n'entebe zaazo. Embwa? Embwa. Era bwetuuka okufuka nga gamba, "Jangu otwale embwa yange wabweru ekoleki, efuke oba eyagala kweyamba." Ye yamanyanga gwe ng'omukozi ng'osula eri waggulu ku balukoni eri ewasembebwa nnyokoga, naye ng'embwa ye emubeera kasegere, emubeera awo. Naye mukazi yakozesa oyo, yarabbi banange, oyo ye sirimwerabira mu bulamu bwange. Ii, naye nze ndaba ate okulabirira embwa kyangu nnyo Maama, okusinga si kyangu. Ate oli omukazi engeri gyali emanyi nti bakola divorce nebbawa, obusungu bwonna oba yabumaliranga ku mukozi kuggwe bane, ng'abogola, ng'avuma, atuuka ekiseera alaba ng'omulalulalu n'ayomba, "Embwa zange tazifaako, beno be baana bange, nze omusajja yandivosi nga yandekawo dda, nakwetana okukola ki kulabirira mbwa zange, oli kuki?" Nosooka n'onaaza eyo, n'ogiteekayo, n'ogiwa ebyokulya, n'okwata endala naye n'oginaaza, n'ogisiimuula, n'ogikaza, n'ogikubira spray, n'ogiteeka wali emale egeze edduka edda ewala nga tennamala kulya. Ebyo bivumo, balina okuvuma. Erina okulya n'ogikumawo? Yes, erina okulya, zirina okulya bbiri ne zikkuta. Bwe zimala okukkuta ne zeeyagala, n'olyoka odda ku bibyo. Ekyokubiri, ye ayagala buli kiyigo okiddemu emirundi n'emirundi, buli kimu okiddemu. Tayagala ku ebyo byakutijjuka nambu ngenda eri waggulu. Weyabayi okira n'osimula ennyumba, n'oyoza ebintu, n'okola buli kimu ne kiggwa, n'ogolola. Weyabayi balingawo babiri, ate ng'emirimu ogikolera mu budde, nayinanga speed, naye nga tayagala obeereko nti owummule, ebyo tayagala kubimanya. N'ekirala, takuwa mmere. Ate sente ze bakuwanga ku banka, kagamba, "Nze kampani yamwe mbawa sente nyingi, naye mwagala nange era nkugulira ebyokulya," nga tampa byakulya. Eh, wakolanga nga teri kufuna lunch? Teri kufuna lunch, teri kukwata ku byakulya bye, tolina bikwatako. Wakikola ng'oti wadangako? Kati olina kikola bambi, waliwo akafilipini balinga family kalina nga waggulu waliwo mutabani muyimbi. Ono mukama wange yali wansi, amini yali wakati, then wansi waliwo mufilipini ne wansi muganda bo omulala. Ne kala akafilipini nga kabba emmere ne kandeetera ne kangamba, "I know that madam, not good, not good." Kati ate nga emmere tekajja kuwa kyamisana, kajja kuleetera kyaggulo. Jjukira ennyumba mpya, tomanyi namaduuka wegali. Ne kabba emmere ekiro ne kakola, gamba, "Dya, tebanaba kudda, dya." N'olya ne kaddusa esawaani ekyo ekiro saawa 5 oba 6 ne kagizaayo. Ng'ono bannange n'amalasa nga mbu simanyanga walidde biki. Naye kati gwafumbanga? Yinza okufumba. Ate nga akukiriza ofumba. Yeyefumbiranga? Yeyefumbiranga, ng'agamba ye yeefumbira mbu tujja mutta, tujja mujja mu bulamu bw'ensi, aka musajja we abatuma ffe tumutte. Kale obanga yafunamu yafunamu okulya ku mmere y'embwa. Bagamba embwa zeeyo zirya nkoko, zirya nyama. Era zirya nkoko nyama, kuba era kyeyalyako gyawaako embwa ye. Kati ate n'ekirala ogiwa ng'ali wali mu ofiisi ye we yabeka, yali musawo, yali dokita na mulamba. Yalinga wali nga wano embwa eziriira yeruumu yaazo, akulabe ng'okikola. Kati ng'olumu waaba aguze ennyama ng'obwo obusowaani, nze kye nakola nalinga wa ggumi. Bwe mmanya nti kati afulumyemu agenzi wabweru, ng'akasowaani nkabbayo nga nkambusa waggulu. Yakitegeera nanyombesa, naye nga nze sibifaako. Olwo wamalayo bbanga ki? Kikwawunyisa, namalayo emyezi 7. Namalayo emyezi 7 nga mbuzeeko just myezi egyo maleko contract. Kubanga kyayijja kitya nti we nabba akakasowaani ne nkatwala waggulu, nagamba you steal my meat, why you steal my meat? Nemugamba why you not give me food? Kuba oluzungu lwabwe olumanyi. Madam, you don't give me food. You want me to work for you, but you don't want to give me food. Why? If I ask you to take me to supermarket, you don't want. You say la, la, la. Kati, me I cannot stay here without eating. Nagamba, I don't care. Kati nga tayagala kumanya. Olumu omuceere guli eri gwe yalyanga gwe gwafumbiranga embwa, nagamba gutokose gwa mbwa. Olumu n'okwata akasowaani n'osenako. N'oteeka ku sowaani yo n'otwala, kubanga era sepiki mwaliira. Muzo si mwezirya, just mwafumbira nazo mwozifumbira, kuba ebeera mmere ya muntu wa bulijjo. Nkoko, muceere, makuroni weebiti. N'osenako n'oyambusa n'oddusa waggulu, then esigaddewo n'ogirinda neewola n'ogitegekera embwa. Olwo ki ekyakuggyayo obutamalako contract? Ekyanzigyayo, yali agenze ewaabwe Egypt, yali mu Egyptian. Bwe yagenda Egypt yaleka talina kyandekedde myezi 2, teyaŋŋamba nti alina maye myezi 2. Yaŋŋamba ŋŋenda Egypt naye nja kudda mangu, naye tokwata ku bintu byange. Ne mugamba okay madam. Kate nga n'omusaala gwe nyini jjukira mbadde nzijjangayo nenziweereza nga tegunnatuuka. Nagamba naye bano abantu ebiseera ebisinga bw'oba omuwombeefu, nga bw'aba muwombeefu beera muwombeefu gy'ali, ate beera wa mpisa, toba waggumi. Naye bw'aba wakatwewungu naye tomulaga nnyo effujjo liyitiridde, mulage nti nawe oli mu katwewungu. Nange kye nakola, buli nyama yonna gye yaleka mu fridge, buli kintu kyonna kye yaleka mu nnyumba, nagamba kati ku luno kambirye ndabe kyankola. Kubanga bwe nakuwa office ne bagamba omukazi yagenze, ndaba wiiki emu tadda, nkutte ey'okuyita dda. Ate sente jjukira ebintu byali bya bbeeyi, gy'okoma ogula toba tosigaza sente. Nze ne mbakuya ne bagamba bannange omukazi yandeka wano, teyaleka mmere, teyaleka nva, terina kye yandekera. Yazindekera. N'aŋŋamba akasowaani kamu embwa kaziriirako ennaku bbiri bbiri buli kasowaani. Yagula obusowaani nga bungi. Kati nga bwe mba nfumbidde embwa ezo, nange kwendya. So kasenako yange neninda eri ezaziina eziwola nendyoka nziwa. Kati wayitawo omwezi gumu ankubira oli otya, nemugamba gye, nangamba ennyama yange gyeri. Nemugamba ee gyeri. Nangamba okay. Naye ng'ekyaliyo. Olwo we yaggwawo embwa yazaalyaki? Embwa ezaggwawo nakwata ku ssente zange. Nengenda nengamba oyo Mufilipini ampitira owa gundi owa Uber. Nedda owa Uber. Ha KFC maama eyalinga tegulika. Nentumya owa Uber. Kale era egulika si bya bbeeyi nnyo ng'eno. Nempita owa Uber nengenda ku supermarket bagiyitanga Saluwaati nengula, abasinga obungi abaana abakyaliyo bagimanyi. Kuba bangi abaliyo abammanyi era bateranga kumpita musawo wa Bobby kuba lyerinnya lye basinga okumanya. Lyange nga nze omuntu abateri banyiiza naye lyange nga nze omuntu. Musawo wa Bobby oli otya biki weebiti. So kati ne mbakuya ne mbagamba kiri bwe kiti ne bwe kiti, ne bangamba kozesa ku ebyo byennyini. Bwe byaggwawo omwezi gumu guyiseewo, nkuta ogwokubiri. Nkubira omukazi essimu teyitamu, ne ngamba Omufilipino tukoze tutya ebintu byaggwawo dda. Ha, Omufilipino n'agamba sister woono, sister wooli n'akubira oli, yanvuma. Olimba ezo embwa zange tezaabirya tezaabimalawo, olimba olimba leka n'ebwa birya lolo, bannange yanvuma. Yanvuma n'ensirika. Mwezi ne guyitawo omulala, jjukira nkozesa ku zange, ngula ebintu neteekawo nazo zirya ku byange. Bwe yakomawo nali neebase waggulu. Nagenda owulira nga bampita baŋŋamba Precious, Precious come. Nga nzikirira kuba namanya 3 nantaba Precious Sharon. Nga baŋŋamba jangu bakuyita madamu akuyita ayasizza ebintu. Neŋŋamba banaye kati bagenda mutandika ntya. Nangamba, how could you finish all my meat, my chicken, my meat, everything you eat. You eat, you come here to eat. N'akasuka eri ekimuli jjukira ate nange nvaako mangu endaba nga ate oyasizza ekintu nvaako mangu nayasa ebimuli n'abibba wansi. Neŋŋamba bwe biti we bigenda okubeera. Kye nakola naye olw'obusungu obungi nange nenvaako jjukira omunnayuganda omuyomeseza ebyokulya oyasizza ebintu olaga olina nange nenkwata kali ka trolley kalamba kaliko amasowaani ebikopo byonna nembikwata ate nsibina nembiyiwa byonna nemmulaga ate effujjo erisingawo. N'abuuka, she wants to kill me, she wants to kill me. Nemugamba, madam, I don't want to kill you, but you are not a human being. Imagine you are a doctor. You left me here in the house. You left me with the meat, chicken, everything. You told me I cook for the dogs. Kati for me, you don't want me to eat. Why? Toyagala ndye, toyagala nkole ki, ate oyagala nkukolere. Ate ennyumba oyagala ogisange nga nnyonjo, buli kimu oyagala nga kiyonjo. N'ayomba, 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 n'abuuka, we nabiyiwa n'abuuka ate nadda mu senses nti bulijjo nange nina katwewungu nnya mawayawaya. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa and Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaandsons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705 364 749. Ziwa and Sons, where comfort and luxury is a pleasure. N'adduka emisinde wa sisita omukazi ayagala kunzita, ekikazi kyagala kunzita kyekinene nti duba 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 nti oba munene aidi duba katiru very katiru big. Kati sisita we n'amugamba yes you duba, nagamba precious precious. Kati bagenda okujja nga bagamba what happened, namugamba yalekawo ebintu byonna nembimunyola. Ate ne sisita nangamba nze mukanda wange mmumanyi bw'atyo n'abakozi bonna be bamuwadde ku ofiisi yamwe bali mukaaga goolinga ng'ow'omukaaga oba ow'omusanvu abawa Naye nga kyakulya. Gwali eyo bali mu kiyumba ono kyeyakola tokikola kubanga yakikola mukazi ate nga yamutya. Ojja kikola omuntu akukuba essasi. Essasi bakugyewo. Tokikola. So sisita we yeyakakkanya. Yeyakakkanya embeera nemunyonyola embeera yonna. Sisita we nangamba nsonyiwa mbitegeera nange bulijjo omufiripini nkimanyi abba emmere nakola ki nakuleetera. Kati nange olw'obusungu obungi ku makya zaali 12 omufiripini tumaze oseka tunyumizza tukoze eki 12 nenaaba nempakinga buli kamu ate wensalawo nti sidda mba sidda. Nengamba kati ono omukazi engeri gye tuyombyemu ajja kuba nti okuntuma ate ayinza n'okunkola ekikyamu. Ate omufiripini yaŋŋamba nti oyo omukazi bw'omulaga nti oyo mukama agenda kuwamba ebintu bye kubanga mulimu laptop, baga z'abaana ez'engoye ebiki byonna byali yabiwambanga ku baana n'abitwala. Nengamba nagula dda ebintu byange mu ebiri eby'ebbeeyi naye nguze laptop nga bw'omanyi nti myaka gy'abavubuka. Ng'olwo laptop oguze yaki? Munaye malala. Kulya swaga. Malala. Malala na buto ate na busiru. Kubanga oyagala otukubona ng'onyige ku laptop bakulabe nti onyiga gali malala na buto na busiru. So sente zewakola tewasooka okwetuusaako ye laptop? Ye laptop n'essimu. N'essimu nga ya bbeeyi. Nengamba obulamu bagamba nti eyiyo gy'oliddeko ng'oli mulamu y'eba eyiyo. N'ogula n'essimu? Nengula n'essimu. Ey'amapeesa eya taaki? Eya taaki. Ey'amapeesa nga njagaza ki? Nvudde e Uganda nkwata mapeesa ate ne ku kyeyo nkwate mapeesa naye So, ebiri nga si weetegese okudda e Uganda obalumye? Nde si balumya. Just nga njagala byange neesanyuse. Saagala kulumya mulala Ng'okubamu kubanga akafaananyi ng'oli wano mu Uganda Ku kkubo olina ka laptop ko wano onyiganyiga wano essimu. Si ku kkubo. Nga ngamba bwe nfuna omulimu ne bansaba omulimu ne bandaba nga nkutaaka oba ka laptop oba kyegamba mukazi wabuvunaanyizibwa, naye nga bwali busiru bambi. So wapaakinga buli kimu? Nepaakinga, nenaaba. Kati omufiipini aba yenyanyanyenya, neŋamba naye nefuula ddawo eyeebaka. Ensawo n'ensomba emu ku emu ku elevator, emu ku emu, zaali ensawo ssatu. Mukemmere enyumba mba nakatuukawo nti nakava mu elevator nga takisi esimba, nga ngamba nkutwaleko, nga mbagamba ye nga nteekamu, naye ng'emabega omutima gunkuba. Olwo otwala okolagawa? Nzirayo ku ofiisi, nziruka. Ng'omanyiiyo? Nga manyiiyo. Nze ondaba esibifo ne bontwala ewantu nga waliyo enzikiza lwaki nga kiro, munnange mmanyaayo. Buli muntu alina olumanyo. Awantu eri nga si wangu wakukwata. Eh. Kasa nafuna bulungi. Jjukira nze bwe nava ku ofiisi nagamba bano aba ofiisi, nawulirako edda nti nze nga nebyo abantu bagamba batera obutayamba bikiwa ebityo, naye ofiisi bambi yafangayo okwo bambi. Kale nze navayo ne kaadi. Kati ŋaŋŋamba kati kaadi nenzigyamu enamba whereby tebagenda kundagirya. Natuukira ku accommodation. Accommodation eyo bwe nasooka okuvamu eri ennyumba eyasooka, natuukira ku accommodation. Jjukira tunamalawo wiiki namba nga sinafuna eno nyumba. Kati bwe namala wiiki eno nga sinafuna nyumba, twafulumangako wabweru nga tutambula ku shoppinga biki. Kati namanyayo, nemugamba omanyi wano ne wano ne wano, naŋŋamba ye natwala. Bwe yantuusa nasika ensawo nenziteeka munda ng'omutima gukuba. Nengamba Farida, bamuyitanga Farida, yali atukolangako. Nengamba Farida banange, ne bamukubira nemugamba Precious ali wano, aliwa atuuse banange, otuuse ku kikazi ekyo banange. Precious bannange, ekikazi kigenda kujja ku office. Nemugamba Farida bulijjo mwantwaleyo nga mumanyi omukazi oyo. Nangamba nti gwe twakumanyi oli mugumi, oli kyaddaluddalo, olina mukuddaluddalo, naye ate gwe oli kigumiikiriza, ogumiikiriza embeera. Newaŋŋamba, "Ah, naye tofaayo, togenda kuddayo, oba oyo sijja kuzzaayo." Ate leero bwe tukomye okumuwa ki omukozi, newaŋŋamba naye ensawo ezo tuziteeke mu, bw'oba olinamu ebintu ebyebbeeyi byomanyi nti byomanyi, tubireke emabega. Oyo omukazi mumanyi wafujjo, ajja kugamba bibye. Mukazi watu nga nzijamu ebyali ebyabbeeyi, laptop biki na simu yange, ambireka mabega. Ah, nga tutuuka ku office, Oh! Omukazi yambuukira. Yakusangawo? Eh, asanga nanga, "Open all your bags, open." Nange nezibikula. "You are very crazy, Precious, you are very crazy." Nemugamba, "Madam, I'm not crazy, you are crazy." Ne fork yennyini gye neegulira nejjiko nalindisa, yaŋŋamba biye, ne kaawa coffee gwe neegulira yaŋŋamba wekubanga twewebakanga late, ate nga mukeera mangu. Kati nga olumu ozuuka omutwe gukuluma, ng'otwo tukuluma. Kati twanywanga nnyo kaawa, nga kaawa oba omunywedde towulira tulo, towulira mutwe. Nangamba, "Oh, this is mine. I buy for you coffee, I buy for you spoon, all mine, I'm taking them." Kati Farida nangamba bw'aba bikayanidde tokola ki, tomukayanya, muleke atwale ebi nesowaani gye neegulira. Naye yagitwala. Farida nangamba oyo omumanyi, oyo omumanyi, tofaayo. Nangamba, "I'm taking the spoon, dagakuwa, I'm taking even the plate." Nemugamba, "Okay, no problem, you take. Where is your phone? Where is your phone? I buy for you." Nemugamba, "Madam, don't make me angry, please, don't. Which phone?" Kati Farida nangamba, "Ha, Precious nkumanyi, Precious totandika." Nangamba, "Precious nkumanyi, Precious totandika, nyamba ddayo munda mu office tubireke." So yali akimanyi nti wagula essimu? Yali akimanyi nagula essimu. Yamanya najja nayo kuba nalina essimu, naye ng'ajja gitwala. Farida nangamba, "Precious nkumanyi, ate gwe nkumanyi ku bintu by'amazima, oyagala nnyo amazima, naye ate bakunyiiza nga ekintu gwe yakikola, gwe nkumanyi, dda mu office." Nanziza mu office. Muyanziza mu office, nengamba ne Farida ebintu byonna bimanya byonna, essimu yange nava nano ku office ogimanyi yange, naye ejjiko nabigula n'obimanyi. Nangamba mbimanyi, kyova nagamba ebimu ebyebbeeyi bireke eri n'engoye, gwe muleke atwala ebyatwala. Oh, ebintu bikolebwa balamu, tebikolebwa bafu. Nemuleka natwala byatwala mukaawo, n'agenda n'agamba office mumpani nga talina kudda wano eno, nze mukoye ebiki. Namugamba, "There is nothing you can do on that girl," kuba ebbanga lyakoledde teri mukozi yali akoledde. Omunigeria yakolera weeks 3 n'akuzza. Ne bamuzza, ne tukuwa omunagana mwezi gumu nadda, ne tukuwa abantu bangi bonna baalemwa, naye ate ono agezezzaako. N'abagamba kale mwogere naye akomewo. N'abagamba nze sidda. Farida nagamba sisobola kuzzaayo. Kati ate ne bantwala mu nnyumba ey'endala ey'oku Eyokusatu? Eyokusatu. Mu contract emu nogera mu nyumba ssatu? Ssatu. Kati eyo ennyumba eyokusatu bambi eyo gye namalirako gundi yange. Contract kuba yali already ekoze eki, eweddeko nga kulako emyezi gyali ena neggwako. Naate obuzibu nalwana, naye baali balungi, tebalina buzibu. Eh, Baali okay bambi. Nabo bo sina kyemboogerako, kuba Ramadhan bwe yatuukanga nga batuwa akakadde kakadde, nga bakuwayo, batuwa akakadde buli mukozi. Abakozi twali 7, bataano nga bakola magye emekka abasiraamu, fe abatali basiraamu twalimu babiri, ng'omu asigala waka ewa omukadde olabirira ewaka, nze nga ndabirira wa muwala. Naye family sirina kibi kyenjogera, kuba baali balungi. So contract we yaggwa n'okomawo e Uganda? Nezeeyo ku ofiisi, kuba tolina kudda Uganda, olina kudda ku ofiisi bakukolera tiketi okomewo. Naye ate oyo madaamu oyo gye nava, ono yali omulungi, yali tasasula woofiisi, ate yali mulungi nga talina buzibu, naye teyasasula woofiisi emyezi 4. Ate nga nemabegako eri era waliwo oyo omukazi omulalu, ogwo mwezi gwe nakomeramu yali tebannaba kunteerako ssente, era baali tebannanteerako ssente mabega emyezi oba gyalinga 2 oba 3, almost gyalinga emyezi 8 wo 8 kumaka. Nali mbanja ssente nnyingi, nali mbanja sente zaali nnyingi. Nengamba Farida, mbabanja sente zange bwesi ne bwesi. Farida nangamba, "Lidia, tugenda kukola ku nsonga ze." Ate nakomawo ndi mulwadde, naye nga efamily terina buzibu bwonna, naye baali tebasasula. So owadda ku office ne bakwera n'okomawo e Uganda? Nedda, saakomawo. Nalwala nga ndi ku ofiisi, Abanigeria ne beekalakaasa mwaka akaseera, ate nga nze mazeko contract, namalako contract yange nendwala. Banigeria ne beekalakaasa, kampani ngaeyavuwadde tekyalina sente zetuwa, nga baavu. Abanigeria ne baasa ebintu, atuka ku ofiisi waita wiiki emu ne baasa ebintu, abanagana ne baleekaana, "We want to go, we want to leave, we need our money." Abamu babanja 3, abalala 4, abalala 6, aba bananga bangi babanja. Banange ne boonoonayonoona ebintu, ne tukkirira wansi. Obusiru bwaffe, twavaayo Bufilipiini, nange nenzikirira wansi tulabe ekigenda. Abanagana bambi abatalina musango, tukire tulabe ebifa waki. Buli eyalinnya wansi Kibooko. Tebatukuba kibooko, bagamba, "Mwena mwena mukolaki? Musigala wano. Oba obadde wekalakasa oba obadde tewekalakasa, gwamanyi." Buli abadde wansi, bwoba obadde waggulu sigala, naye buli alinnya wansi mulina omwogera asigale wa wansi. Banange netukaaba, netugamba, "Bagenda tukolaki oba biki?" Kyokka contract yange nagimaze, ekindeese wansi nga ndiko no nekanula nga ndi mulwadde. Waliwo omwana mutanga esi yatwalanga mu ddwaliro ne banteekangamu n'eddagala. Bannange, SB4 twalaba ennaku kwekyo ekizimbe. Abasirikale ne bajja ne batutwala ne bagamba twonoonye ebintu bya kampani. Bikijjukira kati ekyo kye beekwasa, engeri gye batagenda nabasasula. Ne tubagamba, "Banajja bakoze ebyo ebintu bebanoonye, ffe twakiridde kulaba." Ne bagamba, "There is nothing you can say, tugenda ku polisi gye mugenda okwogerera." Ne batuyoola mu baasi, ne batuyola nekubako eti ne batutwala ne tuba ku polisi eyasooka. Banange, nga wali ebiyenje Mu poliisi? Obuto obugalanda obwasikira bajjajja ne bajjajja ne bajjajja n'abazzukulu, ebibuka nemu ne batuteekamu eyo room. Kati room eyo batuteekayo ne bagamba buli omu aleete endagamuntu ye, agiweeyo, aleete ebimufaako. So nga abantu abo aba ofiisi baagala tuteekako musango nti twalinoonye, ate nga endalirwamu zonna zaalyoke, buli kimu kyali jasi. Abanigeria balinoona bidisha ebyalimu breakfast, eyalimu emmere, ebyayonoona n'ebisigadde byalyoke. Kati nze engeri gyenagaana nga nte ndimu akategero, omanyi Abannayuganda ffe tubaamu akategero okusinga gali amawanga amalala. Ne baŋŋamba, "Leeta ndagamuntu yange." Ne mbagamba, "Sina ndagamuntu, biki biki." Ne baŋŋamba, "Wona oba yagadde ogirera, tujja kuta bali." Ne babateeka eri ne bandeka mu biyenje eyo. Wekka? Zekka, agayenje ganene bwe gati gakulo, obutoobi binene ebibuuka. Nakaaba, nasaba, nensaba, omutima ne gutuka esabe. Bantekayo essaawa nga 6, nempulira nga bintamye, omutima ne guŋŋamba balagirire wali national ID. Nga nze ekimanyi, bw'owaayo national ID baba bagenda kuteekako omusango obutadda mu nsi z'abawalabu yonna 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 yonna. Kudeportinga. Aha. Kati bwe baleeta omwana ali Munauganda, ngamba, "Precious, omanyi nze mmanyi toli," bamuyitanga Shadia, muganda wa Farid. Nagamba, "Nze ekimanyi tolina buzibu, kuba nkimanyi wadde ng'oli mulwadde, naye netugenda tukwetya neddaga. Nze ekimanyi tolina buzibu. Bano abantu baganye owaayo ndagamuntu, bali bonna baziwadde, kuba bo baagala kudda wa waka." Munange SB4 nga mbalagirira gundi yange weri nga bagifuna, nga bazikuŋŋaanya. Bwe bazikuŋŋaanya, nze yali abasibyemu. Munange, nga batuteeka mu moto, batutwaleyo mu biyinja nga binene, byakula nga byage eyo wansi eyo, atalina na gyali eyo wansi eyo. Tugenda tuuka, twaba bambadde uniform. Nga mbuuza abasirikale, omanyi ndi muntu wa bibuuzo, njagala nnyo okumanya nga sinnatomera. Ne mbagamba, kati abanajja ne bagamba, "Why are you asking? Stop asking. I don't know why you Ugandans, you have small small hearts. For you people, you don't you, you, you don't give up always. You people, you always say, like you want to be humble, humble. Why are you always humble here? You're not, abi, you're not supposed to be humble. Be with the strong heart, or be with a strong heart." Ne mbagamba, "You people, you are saying strong heart, but for me, I know what way, where they are going to take us. They are going to put us in prison." "Which prison are you talking about?" "They are not going to arrest us. Me, I'm going back to Nigeria. I'm going back. I hate Ugandans because the people, temusalawo." Naye mugamba, munaye, tusalawo, naye nze nina obuuza. Neŋŋamba, "Afande, afande, gyebale." Nti, "Kale, naye gyebale. Afande, mututwalawa?" "Ah, ekituufu tugenda kubasiba. Mwakoze emisango, mwayinoonya ebintu bya kampani. Kampani ebataddeko omusango ti mwayinoonya ebintu." Abaali bekalakaasa bonna ne bawola. Ne mbagamba, "You see, always your country, you think you are so wise, but let me tell you, Uganda, we are more wiser than you guys." Ne babatwala. Ne bakaaba, ne batulika, ne bakaaba, "They are going to arrest us for nothing. We did nothing. We want to go back home. They don't want to pass." Ne bakaaba, ne batutwala eyo munda kutusibira nno ebyaddala. Wi ennaku olusooka, olwokubiri, olwokusatu. Mukomera. Mukomera. Wiiki egweddeko, abaana kabakaabe, kabakaabe. Ate nze natuuka nga ndiyo omunnayuganda ogwo, bano bonna baali bamawanga malala. Kati omunnayuganda eyaliko ngaomulala oba bamuteekawa saamanya, baatwawula. Banange, SB4 ennaku eri mukomera, lwakuba nti mwebaka bulungi, mulya bulungi, naye bakusibirangako ewammwe mu nsi yo nga wabi, nga musheyalinga olulimi lwe lumu. Naye Naye okusibira mu bannamawanga bootategeera, bwemwe ategeera, bano abamu batuuka ekiseera ne beekolamu n'obukuuli, Bannagana bokka, Banigeria bokka, nga mulimu ne rooms nga bagamba eyabannayuganda, eno yabaki. Mukomera wamalayo ebbanga ki? Nze namalayo emyezi gyali 2. Nze yasooka okuvaayo. Kati omwezi mba mpezi, omwezi ogusooka ne baleeta omunnayuganda omulala. So bambi yaŋŋamba n'okuŋŋamba, maama we akolerawo Nsambi, atunda ntebe. Omuwala oyo nakomawo ne munoonya maama we ne mufuna, naye omuwala oyo saddamu mulaba. Wamulekayo mukomera? Namulekayo kuba yaŋŋamba, "Ddayo ogambe maama wange bwati ne bwati, kino bwe kiti ne bwe kiti kyantuukako." Kuba ye bamugamba mbu oba yabba, bamugamba yabba gold oba ne silver oba biki, nga gwe bamuteekako. Nze namalayo emyezi 2 mu bano bonna bonna. Zigenda otuuka ssaawa nga mpezwa emyezi 2, ziwera ssaawa 6, olwo nno batandise otusekera, tuli balokole. Twalinayo omuwala oyo gwenkugambye omulokole, tuli mu kutokota. Omwana yaŋŋamba, "Naye nkubulya Precious, bwe tutayimuka ku maviivi kusaba, tugenda sigala mu kkomera nga abatalina akagambe. Tusabe." Kati waliwo dining hall mwe twatulanga ne tulya. Buli bwe zaweranga ssaawa 2 nga tumaze okulya, twalyanga bulungi era n'okwebaka nga twebaka bulungi. Naye bakusibireko ewammwe nga kubanga abewammwe essaawa bina nti eruze bajja kujja bakulabeko, omanya oli ku butaka. Naye Naye SB ffe bakusibiranga mu nsi etali yiyo mbi. Owulira nga oyagala ove ku kalina oba ogwe wansi ofe, oba oba onywe oba amakendo, oba omire ebizigo, oba ofe, nga owuli oyagala kufa bufi, kuba tolaba we wamwe olina gwogenda Tolina kunyumya, ssuubi. Tolina ssuubi. Omwana ngamba, "Precious, tandika osaba, tuyimuke." Twasabanga, twayimbanga, ne batusekerera. Nga mukuba ette. Nga balaba kakatemba yennyini. Ate abawalabu bamanyi ebyo ebyokwemoola, bali Nga muyimba basiraamu. Shankara bababa. Aha. Twasaba nga omwana ngamba, "Tobatunuulira, tusabe." Twasaba, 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 naye nga bajja abaana ne bakuŋŋaana muna muna ne babalaba bwe bati ne beetawula nga babalaba nga balabira ddala katemba. Omwana ngamba, "Yongera tusabe." Ne tusaba. Nangamba, "Leka tubaswaze, mmanyi Katonda gyali akola. Precious, tusabe." Ku makya nga tusaba, ne tutandika nosiiba. Nze atasiibangako, atamanyi na kusiiba bwe kuli, kuba mama affe yatugambanga okusiiba ebunnamwaya. Nze wama natabanga nzira nga tukasanga 6 awo 7 nga nfune oba paani oba muwogo nga mulira mu nga nkomawo ole gwe batuuka okusuubuka nga nange ntokota essaala nga simanyi byakusaba. Naye Saudi we bansiba namanya Katonda yaani. Noyingira okusiiba. Ne tusinga okusaba ne tusiiba. Zaali weeks 3. Ng'emu evuddeko okweza emyezi 2 nga wabulayo weeks 3 ziwere emyezi 2. Ze twasaba ennyo. Munnange zigenda owera ssaawa 5. Nagamba Katonda bw'oba ddala nga nalokoka nga nakukkiriza nga ddala okimanyi naataba ndi mwana wo. Yo ssaawa okola okwagalako. Naye bw'ogaana okola okwagalako, ngenda nywa sigala abaana bano gwe banywa mu kkomera, ngenda kunywa omwenge abaana bano gwe banywa mu kkomera. Bye ngenda okukola. Kuba baba babbiranga emyenge mu nkukutu ne babaleetera nga abaana abamu bali mu myaka 4, 5, 10 bali babasiba nti bali batunda njaga biki. Munnange zigenda ola 5 omwala oli gwe twatisaba naye. Mukama n'amugulira ekkubo n'akola ki? N'afuluma ne ngamba, Katonda akola n'ekaaba. Wayita 1 hour. N'ataba Precious Sharon Bara yala taali. Nangamba baba bagenda kunkyusa ne kati Abanigeria ne bagamba tena gy'alaga oyo bagenda mukyusa mu kkomera ddala. Mmwe Abannayuganda muli bazibu, bagenda kutwala mu kkomera ddala, ffe tuddayo waffe biki ne bayogera. Kati waliwo omulenzi bambi yali mulenzi kiwala nga bamuzaala nga aliko yaliko ebitundu bibiri nga mulenzi muwala nga bamuyita. Nagamba nze Abannayuganda mbamanyi mulina emitima emirungi temulina buzibu. Abo Abanigeria tobawuliza muddawa. Abeera atya oyo? Yali nga alina amabeere nga gasunanga agafu. Naye nga ate wano alina ebirevu. Nga alina ebirevu weebiti, naye nga nalina amabeere. Ate mutaka. Nga ate wansi mutaka nga bagamba alina ebitundu ebyo. Tewalabako. Nga ndaba biki munnange si bifo. Amukomera oyo munnaye. Yaliyo kubanga oyo Munnayuganda bw'aba nga amanyi. Bambi mumisinga kuba embeera gye twayitamu agimanyi. Nkumisinga nnyo n'erinnya nalyerabira. So ne bakubata. Zaali genda oya ssaawa 6 nga Nantaba Precious taali n'enfuluma ne bampita. Ne baleeta akamotoka. Amanyi okutwala ng'omutujju. Ne banteeka emabega mulimu obutimba, mulimu ki, wano sirikale, n'eri emmotoka basirikale. Ne batwala omutujju paka ku kisaawe. Bakujja mu kkomera paka ku airport. Ku airport straight. Ne baleeta keesi zange awo ze nali nalekayo, naye bambi buli kintu kyange kyalimu. Tebalina kye babbamu byalimu. Neesuulako ebimu bye nali seetaagisa. Ate kuva dda era mbamu n'obusente bwe ntereka emabbali. Nensasula bye nasasulaawo munnange nenkomawo e Uganda. Ne bakudipootinga mu byangungu. Mu byangungu. Bakudipootinga myaka gyonna oba myezi bwezi? Myaka 5. Nga tozzeeyo Saudi. Nga tozze Saudi. Oli mulimi wa miti kalitunsi, weegomba oba oteekateeka okutandika. Weeyune Lwazi Forestry Limited bakuguma okusimba kalitunsi n'okutunda endokwa ez'omulembe. Tukuwa lease ku ttaka ey'emyaka 7 ku miliyoni 3 zokka ne tukusimbira emiti ne tugirabirira omwaka mulamba. Ate ku ttaka lyo ku miliyoni 2.5 zokka tukusimbira era ne tugirabirira omwaka mulamba. Ku miliyoni 2 giba myezi 6. Tulina kibanja program ku miliyoni 6 tukuwa eka namba ne tukusimbira emiti n'okugirabirira omwaka mulamba. Eyeetaaza ettaka nga lya kyapa nalyo weeriri. Tutuukirire wano Kasangati Boyinja Zone oba ku Baku 07 03 283 391 oba ku WhatsApp ku 0776 991 603. Bookinga kati nga season tennakuyitako. Bali ne mbalekayo. Okay, SB4 Media tugusa ensonga emboozi ya Nantaba Precious Sharon ogiwulidde. Gwe wenna wenna ng'oli mu Saudi, bangi mulina emboozi bwe ziti naye nga mwebuuza tugisharingiddeko kwani. Emboozi eno tugenda kuginyumiza kwani? Tusobola okuginyumyamu ne tuwulira ku bipya, omanye ebipya tebiggwayo and n'okwiga tekuggwayo. Mu mboozi eno gwe oyizeemu ki? Ayise mu kusoomoozebwa, asibiddwa, bamudipootinze. Mu kudipootinga wavayo n'akasente, era omuntu wakunyumiza nti olugendo lw'e Saudi ki ky'olagawo? Sirina kyamaanyi kye nagula mbu oba ttaka. Ogula laptop? Nali nsevinzewo sente, mama yalina sente zange. Mama yalinayo miliyoni zange zaali 4.5, kuba bali batuwanga 800 800. Kati 800 bw'okisindika omusobera 60,000, jjako emisolo biki, naye omuwaddeko omuwadde ebintu bimusi 60,000. Kati gatta miliyoni 4.5, mama wange yali aziina. Nali negutuusako ebirungi, naye ng'ate ntereka. Ate weyabayi bangi baswazibwa, ate saaswazibwa. Aa, bwe nadeportingibwa nenkomawo e Uganda, nagezaako okugoba ensonga zino. Waba omukyala bamuyita Madamu Ined, bannange ekwebaza, nakusindikirako ne message nga nkomyewo olyo juzi guno ogwokubiri we nagenda, naye nga bambi tonziramu, nze kimanyi wanyiga toyagala nzireyo. Bambi Madamu Ined, am sorry, ne bwe nakomawo bambi yanfaako. Ate si ku sente ze nali manja e Saudi, ze nalekayo egyo emyezi, ate si bampaayoko akasente akatono, bampa emitwalo bagyali 800, ne baŋŋamba mu bulumi bwonna bwe nayitamu nabiki, ate sikangomyeko ekyo 800, ate Farida yakisasula. Then nalinawo ezo sente nga bw'omanyi embeera era zonna tozisangawo, whereby sente si kyangu. Kale naye era yazimpa, yazimpa, naye nga era mu bitundutundu. Kitegeera? Kwegamba essaawa zino omuntu wajja, kubanga tuyinza okugamba nti SB4, ebbanga lyokoledde ku SB4 Media, ki kyotulagawo? Nga mwayi ninamu akabwa kaako nagulayo aka. Kati gwe ki kyolagawo e Saudi? E Saudi nakomawo neŋŋenda ewa Mitanda wano eno, oba Mitanda omanyi? PTC. PTC. Ku Salama Waggulu Road. Salama Road, oba oyambuka booti ku PTC awo, ng'oyambuka booti okyama booti, waliwo amaduuka gali awo wansi awo, wansi wammanga we napangisa edduuka. Ne ntandika otundayo obugoye, biki, nnyaanya, nga nteekawo omudaala nga munene, ne nteekawo ennyaanya, butungulu, mboga, nga mbijja Mitiyana ne mbireeta paka mu takisi, ne mbireeta nenkola. Ne kati omukyala omu gwe bayita Madamu Ined, oyo gwegambye, nangamba, "Precious, ebyo byonna obikola, naye wano e Uganda tewaliiwo ki Future. sente, naye njagala okiweemuko obudde nga tonnaddayo. Mbadde nkusaba ogende ku gym esekasi eri wali Kabalagala, at least obeeko course gy'okolayo eya catering ekubeeremu, ofune ekyo." Nambuuza ebibuuzo, omukyala muntu wamagezi mangi, ate ayamba, ate abuuliira. N'aŋŋamba omukyala bamuyita Nalooya, bambi naye mukakamu, ali so down to earth. Kati Madamu Ined n'aŋŋamba, "Naataba, nze njagala oddeyo okole ka course ka catering, oleme kubeera awo nga tolina kyoyina mu mutwe." Bwe namala then neŋŋenda neyeggaba, nensoma kompyuta, nenfuna certificate za kompyuta zaali bbiri, era bu short courses. Then nensomayo n'ebyo ebya catering, gyali emyezi oba gyali 7, 7 oba 6 bwe watyo. Yali angambira myezi 3, naye nze nayongeramuuko. Gyokoma okubeera mu kiri ekintu gye bakoma okukikwagaza, ate kati waliyo kino, ate waliyo kino, ate kati okavalinga keeki, ate okugidesigninga, ate kati neŋŋamba Madamu Ined nampa n'omulimu. Yanjagala, by the way, I have that spirit of favor. Naŋŋamba, "Njagala tutandika okukola ffenna, like nga bwe mba ŋŋenda otimba emikolo, nkuyita n'okola ki?" Netugenda. N'otugenda, then n'okubulira abaana abaddayo wa ebweru engeri gye balina okweyisaamu. Yampaako awo k'omulimu awo nga ovudde ku jaaga, waliwo ofiisi endala, waliwo abaana nga bakuŋŋaanye, nengenda netwogeramuku nga sibabulidde bino, Jessica mbabuulira embeera bwetyo, nembagamba, naye mbaamu obugumiikiriza, gumiikiriza, ate omanyi newa gyovudde, background yo, togenda nga totegedde background yo biki. So that day ne bampayo 10,000, nenvaayo. Then nabino ebyokutimba namukolerako bagyali ebiri, nebampaayo. Yampira ddala nga ssente, omukyalo oyo yanjagala. Ah, bwe namala obisoma, nagamba ekintu kimu mu mutwe. Kati abantu ate abalala nga bansekerera SB4, nga baŋŋamba, "Olaba bagenda e Bulaaya, Hey! Wuuyo talina kyalina wadde 100 wadde olwataano. Kati ki ekyakutwala e Bulaaya? Wena osiibukalidde wano e Uganda, totegeerekeka, okola bu bizinesi obutaggwa, kano kali oli awo totegeerekeka." Ah, Kyokka bamuva Bulaaya, bali abantu bansekerera. Kati ate nkuddirayo jjajja wange ono, nangamba, "Nkimanyi abantu bakwogerera nnyo, bakusekerera, naye" Jjajjawo yali ayogera nga Jona. Eh, jjajjange yali tamanyi Luganda. Yogera nga Jona. Nga ŋŋamba, "Bantu bakusekerera, bakwogera, nange baŋŋamba muzukulu we yagendera kibweru. Kati njagala kweno route, bw'oba ogenda, ogende ng'osazeewo." Kati nalina mu kusooka nali njagala kugenda Dubai, nenjogeramu kawo ne daddy, ne mugamba, "Daddy, njagala genda Dubai, bikimpolayo sente bweziti, njagala genda Dubai nkole." Yali talinaawo sente. Ah, yali talinaawo sente. Kati nenzamu ne mugamba, "Daddy, munaye netaaga sente ngenda at least wano ne wano." Nangambira, "Siinaamu sente." Oba nakola ki, kapusi nali mbulese, ndooze waka waliwo emmese nga nyingi. Nezibulya. Nezireeta nezibulya. Kati epusi egenda ozzaala like ennaku nga 2 oba 3, nze yagireeta. Nga bwemanyi pusi obwo obuto butawanya. Kati nze nali nsitudde ekidomola amazzi, ngenda kufumba, nyambadde ekisikaati kiringa nga kijowoolo kiti. Kapusi ne kajja ne kambuukira bwe cwi, ne kansika n'enjala, neneekanga, negamba wu. Kati neeta mukutabwe nti sa akapusi kekonye kuki ku luggi, kanuusa oluki okugulu. Nagamba, "Leero mpedde." Ate si alina obusungu. Wow, nentwayo ddala, nengamba nfudde. Nengamba, "Mami, oba nkatwale nkasuubula eri aleme kumanya." Akafudde? Nga keekulula, nga kano okugulu okumu okukoze kikunuuse. Namugamba, "Oba katwale." Nangamba, "Ate olwedde abumanyi, amanyi pusi obukola ki obuliwo." Bambi wekajja nga keekulula noza, naye olw'enyiika ennyingi n'agamba, "Ani yamenye kapusi kano?" Ah, mami n'amunyonya, "Nedda, lyasinata yabadde akutte ebidomola, akapusi ne kamusika ki sikaati." Maama, sikulaba wane enkya ku makya. Ŋŋenda okuzuukuka ku makya ng'otambuddemu ng'ogenza. Kyenakola, we namanya nti wali, nakkirira wa jjajja nga mbeera eyo wansi. Jjajja oli eyankuza paka ku myaka 8, oyo gwe nkugambye maama we. Nenzikira, we nawulira nga emmotoka yesimbudde agenze, nenzirayo ewaka. Nakomawo era kapusi nakala nga kakyewulira. Kati noza muli enyiike nenakola ye yalowooza oba nakamenya mbugenderevu oba kiki, naye nga te nakeekanga bwekanzi ne kagwa kuki ku luggi ne kamenyeka. Maama ekyo yaŋŋamba, "Naataba oli mukazi mukulu, sagala nkukube mu maaso g'abano abaana, oli muntu mukulu." Naataba nenkomawo ekyo nenkusangawo, ojja kumpulira omusera. Neŋŋamba, "Banaye, kati birina bifudde, nesente zembadde neetaaga tebagenda kukola ki, tebagenda kuzimpa." Kati bano bato bange baŋŋamba, "Shia, ng'olaga bwanaffe bulijjo daddy atugamba bw'atyo, n'atugamba sikusangawo biki biki, naye n'atusangawo. Gumiikiza, naye gwe togumiikiza, daddy ojja munoonya, gojja omwetaaga." Naye mbagamba ekintu kimu, bali bato bange, omu bamwita Nagita Thinsia, omulala Namirimu Patricia, so Katunda Ntebe ku Instagram nabiki. Kati Patricia nagamba, "Ah, daddy ojja munoonya." Sisi yaŋŋamba, sisi nagamba, "Ojja noonya no daddy. Hey, gwe nodaawo odaawo weekozakoza mbu ogenda, ezo ntondo za kisiru." Naye mbagamba, daddy mumanyi waba asazeewo ekintu nti kugenda, ate bw'obanga okula, manya muzaddewo kikyayagala nekyatayagala. Mu bulamu buno bwe tukula, tumanya omuzadde kyayagala nekyatayagala. Taata wo bwakugamba, nze taata wange bwakugamba nti sikusanga, waaba akitegeeza, takisazaamu. Bwagamba nti sikusanga, waaba akitegeeza. Neŋŋamba, ha, ku makya nepaakinga engoye zange, nembagamba mbawule, saawa zalinga 8. Neŋŋamba mami, "Mami, ŋŋenda." Mami wange oyo bambi mwagala nnyo, mami waffe, mama wange muto, naye ate mwagala nnyo. Mukyalo yatukuza bulungi, tatulaze emitima mibi, tatulaze busungu, tankuba, tatukubye nako, tatuyisizaamu bubi nti obanga ba stepmother bye bakola biki. Nno abadde wamu naffe. Era mami nkutumirako nnyo. Munange nga nzirayo ewa jjajja, saagenda nawa maama. Jjajja. Nagenda wa jjajja Gaba. Jjajja naŋŋamba, "Kati waki muto ali mu Tecno akola, genda oyiye omulimu okole." Nafuna omulimu mu Tecno awo, nga bamala bankyusa nga banteekamu Itel Promotions, nga byenkolamu ebyo ebyomumaduuka g'omu tawuni. Ekiseera kyatuuka nendaba nga nazo sente ze Uganda bw'okola tezikola ki? Teziwera. Banaye sente otereka teziwera. Jjajja naŋŋamba, "Nono muwala, naokugamba oli mukyejo, genda Bulaaya." Ehe, naye ta option endala kuddayo. Aha. Jjajja naŋŋamba, "Wano tewali sente, ddayo. Oyagala nkuwole? Oyagala nkuwe sente? Taata wo mwerabire, muveeko. Nze jjajjawo wano bakugoba ku school fees, nakuwanga sente. Wano walwalanga, nkwata 300,000 nensasula, oba arusas oba biki nensasula. Sifaayo oba oddayo ku sente zange, siina buzibu. Ŋŋamba nkuwole oddeyo okole onsasule." Nemugamba, "Jjajja, omanyi nkola kyetugenda okukola, mpola, kuba nebiri bye nasoma ebantuma nabimala, kompyuta nabimala." Kati essaawa nesitule ŋŋende. Waliwo omwami bamuyita Uncle Peter, bambi yambeererawo nnyo nga nkyasoma, yanyambako nnyo okumpa, yampayo miliyoni nga 2 n'ennyongezamu eyo ya catering ne jjajja. Kati mu kugenda e Jordan, zino size ndi mukazi munene, tebazaagala. Baagala bu small slender. Queen. Bwali bwa bwerere, medical bwerere, buli kimu bwerere. Naye nze omusajja yagamba, "Ha, Nantaba, kati gwe nkutwalawo, laba omubiri wena oli mungi." Ah, ah. Ogwo omubiri tebagutwala bweru. Ne mugamba, ngenda kuwa enguzi, njagala Jordan. Mu bulamu bwange bwonna mbadde neegomba Jordan, nyamba ontwale Jordan. Jjajja nga mugamba, jjajja mpola. Jjajja agenda mu banka namwerekera nako muzukulu wa jjajja omu bwati, nga tugenda nga jayo sente, nga ngamba, zino zikumala? Namugamba, ye jjajja zimmala, zikumala jjajja, zijja kumala. Omwami bamuyita Arafaati. Nga tugenda nga njogera naye, mugamba, abaana bonna bakujjako, obajjako 100,000 okubayisawo bu portable. Ngenda kuwa emitwalo aga 30. ge bampadde jjajja wange, nkugulira ontwale. Arafati nga ngamba, engeri gyobadde ompa abaana bentwala ebweru, kankuyiseewo Nantaba. Nga bantwala mu studio, bankuba akafaananyi, omwana abandi nga yakula bulungi nnyo, ka portable kali awo, nga baddira ekitwe kyennyini, nga baki ekitwe nga bakissa kuli eri ka portable, kozemu ne ka pose, ne balyoka babuukinga nze oyo gwe twagala. Bali ba boss. Babosi banoze musajja wiiki zaali ezo. Ku nnyonyi. Ngenda bana, naye mu kusooka nali manyi nti tugenda mangu. Wiiki emu eyasooka nagimala mukyala mwita Mariamu. Eh, kati omukyala naye ali Saudi, ali Jordan akola, ge nagimala. Then wiiki eyaddako awo kwe kugenda, naye nga bano ewaka bawoza nagenda dda. Naye nze kasa nafuna sente nengulira oli, ne baŋŋamba, kati olina kubeera wano. Bano sabagamba nti nina kubeera awo, kuba waka bajja kulowooza kino, balowooze nakiri. Ah, munnange, nga nninnya nga nze ngende Jordan, bane nawulira nga atuuse mu Katonda, kuba nali neegomba Jordan. Wamala n'otuukayo? Namala netuukayo. Okay, SB4 Media, tugusa ensonga eyo. Emboozi ya Jordan tugenda kugiddira mu part eyokubiri. Tunyumize Jordan mu bimpimpi nga tuyitamu byali mu Jordan. Contract wagimalako Jordan? E Jordan bampa omukadde, omukadde olinga munene, SB4, nga tumuliko abakozi babiri, nze n'Omufilipini, naye nga munene, ng'ogatta nze nange n'ogattako n'omulala, nga munene. Okay, mu kitundu kyaffe ekyokubiri tujja kuba nga tukuleetera emboozi yo mukadde yamalako atya. Naye bangi tubawiira buwulizi nti muli eyo bweru mulabirira abakadde, muyola abakadde n'ebirala ebiriŋŋanga ebyo. Tujja kuba nga tudda mu kitundu kyaffe ekyokubiri, atunyumize emboozi y'omu Jordan, yavaayo atya, kati yakoma wano mu Uganda, era mu Jordan yajjayo ki. So umala aliko kamera nga bulijjo ne Jona, nze muzukulu wa Kabajja, naye nga nyongera okujjukiza bannaffe aba Clarion, Mami Fat kutumiddeko nnyo wabula kubeera nga ate oweereza eggwanga. Bannaffe mwena wenna, ng'oli mu Dubai, ng'oli mu Oman, nga wali agadde okuweereza ebintu byo mu Uganda, weekwate Mami Fat, ajja kubeera nga ensonga eyo agikolerako bulungi. Ebintu byo bijja kutuuka mu bulambulukufu bwabyo ate mu nnaku entono ennyo. Nenkujjukiza ne bannaffe aba MBM Security Services Limited. Bano nno ku kya security bo be bakafulu. Bakuinstalingira cameras mu office yo, ewaka, ku faamu n'ebirala ebiriŋŋanga ebyo. Balina buli ensonga yonna yonna nga ya security, enzigi eza kompyuta, balina byonna. Kasitoma amanya nga kigwa mu kya security, bekwate bannaffe aba MBM. Tojja kubeera nga ate wejjusa. N'ensembyayo Abaziwa and Sons. Bano nno batuusa ebyomukisenge, ebikozesebwa mu kisenge, babizite beddings, omuli bed covers, duvet covers, blankets, mattress covers, mifaliso, ebitanda bannaffe, butimba bwa nsiri n'ebirala ebiriŋŋanga ebyo. Bekwate bannaffe Abaziwa and Sons, era esimu yabwe kweri okwo, bakubireko, bakola ne delivery paka wo ku mulyango. Nze muzzukulu wa Kabajja Sebunya, SB Media, tugusa ensonga. Tujja kudda mu kitundu kyaffe ekyokubiri. Ne mwana muwala ono nga tunyumiza emboozi. Ensangi zino buli kimu kikyuse, engeri gye tuwangaalamu n'enkola y'ebintu. Ebiseera bino kabuyonjo ey'ekika kya biodigester septic system yeriko olw'emigaso emingi gy'erina ate nga tekaluubiriza bulamu. Ffe aba Kato Accra Construction Services tukwanjulira Accra Biodigester Septic Tank. Tuli bakafulu mu kukola kabuyonjo ez'ekika kya biodigester ez'omulembe, tewunya, tenuunwamu ate ng'okuzimbibwa etwala ekifo kitono ddala, fuuti 3 ku 3. Ab'amaka, amasomero, hotels, amalwaliro n'ebifo ebirala, mukolagane naffe tubakolere kabuyonjo eya Accra Biodigester Septic Tank anti yeriko. Kato Accra Construction Services tukola ne general construction omuli okuzimba amayumba mu bika byonna, okukola finishing ng'okusiba tiles ne painting. Tukola plumbing services kussa n'okuba pulaani z'amayumba. Tusangibwa Nalukolongo ku kizimbe ky'Amakanga level 2. Essimu 0757 05 44 00 oba 0772 00 94 21. Kato Accra Construction Services, Zimba Uganda. SB4 Media, yaffe tukusa ensonga.